Omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti nze ensonga za Zali siziwa makulu, ensonga ezitaliimu makulu siziwabudde. Yavuddeyo n'agamba nti nze ensonga za Zali sirina kyenzoogerako kubanga ekisookera ddala Zali takoleddeeko mu Uganda, tabeddeeko mu Uganda emyaka gye egisinga, so agamba ye tagenda ziwa makulu olw'ensonga nti Zali tamanyi kikyayogerako, nti Zali tamanyi ki mbeera abantu gye balimu mu Uganda, so okuvaayo n'ayogera ku nsonga ezitamukwatako ate n'ekirala nti tali mu Uganda n'ensonga zennyini ze yatandise okuba nti ayogerako tabedde mu Uganda ebbanga lyonna, so aga nti ensonga za Zali sigenda ziwa budde, wabula kyenyinza omugamba nti ye missoni ye gy'alina okumanya nti missoni ya Bobi Wine yakulwanirira bannayuganda kulaba nti baddizibwa ebyo ebyabwe mbu ebyatwalibwa. Kyesimanyi oba waliwo ebyabannayuganda ebyatwalibwa, naye ng'oli ku Franklin Media mwebale kwekumirako mwenna. Nyongera okutegeeza gwe wenna omupya atweyungako, subscribe teweerabira kunyiga kadde obenga naawe weeyunga ku Uganda mpya, ate era wamu nyongera okutumira abantu bange mwenna abali mu Dubai, abali Jordan, abali Qatar, mwebale mukola omulimu gwa maanyi kuba nti mufisa akadde kammwe ne muba nga mutulaba ate ne muva ku mirimu gye mulina okukola. Kale omukulu Bobi Wine olunaku olw'ejjo yabadde ku radio n'avaayo n'ayogera ku nsonga za Zali. Ye ensonga ye gye yawadde nti omukyala Zali tamanyi kikyayogerako era ensonga ye tagenda giwa nnyo budde kuba nti agirowoozaako. Zali ekisooka ali South Africa, sente zonna zaafunye azijje South Africa, takoleddeeko mu Uganda kumanya mbeera gye balimu, bantu mbeera gye balimu, wabula ye ayimye kuba nti ayimye bweru n'ategeeza ki kyayagala ekiba kitambula mu ggwanga, ate ekitali kituufu omukulu Bobi Wine kyatawagira nti Bobi Wine yajja ne missoni ye era ayagala kulaba nti agituukiriza. Si bye bino Zali bye yagambye nti naye mulekerawo okulumba omukulembeze, mulekerawo okulumba pulezidenti w'eggwanga, abakoledde buli kimu, kikyatabakoledde, enguudo azikoze, abazimbidde ebibuga, Kampala kati alabika bulungi no. Bobi Wine yagamba waliwo ekibulamu, we need to change, waliwo ekibulamu, twetaaga okukyusa eggwanga okuba nti tuliza ku mutindo omulala, okuba nti tuliza ku mutindo omulala. Omukyala Zali ye yavaayo n'agamba nti Bobi Wine leka abantu bamanye ki ekituufu, abantu leka kubajja ku mulamwa olw'ensonga nti President Museveni abakoledde buli kimu, abawadde enguudo, abawadde abazimbidde ebizimbe, abalesse ne beetaaya buli omu akola kyayagala, nti Uganda erimu eddembe okuva President Museveni we yatandika okufuga. Ate omukulu Bobi Wine kyalwanyisa yagamba Uganda temuli ddembe, bannayuganda babonyeebonye nnyo, bannayuganda baboneebonedde ebbanga ddene mu Uganda, bangi bakoledde emyaka mingi naye tebafunanga ssente olwa Uganda okuba nti erimu omuntu agitwala obubi. Bino byonna bigambo byadde bya Bobi Wine ng'asinzidde ku radio station emu gye yabaddeko olunaku olw'ejjo Kawungeezi, era information ono yonna nga bwe mubawa omukulu Bobi Wine yamwogeddeko olunaku olw'ejjo ng'ali ku radio station emu. Saagala muveeyo abamu aba media mutandike kunnenya munnaye. Bino byonna bya Bobi Wine nagamba no ku Franklin Media tubawa mawulire matuufu, tetuwa mawulire gongeddwamu sudi, tetwongera mawulire sudi, tubaweera ddala mawulire amatuufu ge mulina okumanya nti gano matuufu. So nyongera okugamba gwe wenna atweyungako, tuweerabira ku subscribinga obe ng'onyiga kadde Franklin ge mannya. Mwebale kwekuumirako, mwebale kutwagala bambi, mbaagala nnyo.